Tuli ku Uganda Lifestyle. Mwebale nyo okubanga mtu kubira mikono jaje musinzira kansubire muri bulunji nyo. Amanya nze waso Emmanuel. Mwaga machi mwenda abagala Uganda Lifestyle abatu subscribing ako keep subscribing abatu following kansubire bintu batambulira barabara sawa sawa okusinga echo chemuloza. Recently nakula story ngeraga anti there is a problem in Gashumba's relationship. No mukuru Ali Makasulu nga naye abadosenga tebamanyi how these things came into happening. Ali Makasi ne Gashumba nefuna yaabwe eri etya te bibaddengawo naye Ali Makasi ajja abruptly ku scene buli omu nalwe God's plan but biki ebyali emabega waakyo emu ku mpapula ezizuliddwa n'ebigobereddwa byetugeza tukunganya mpolampola Ali Makasi ono omuwala ono since Gashumba is a big brand Ali Makasi ya meeting Gashumba ngali Makasi aliyo ngebitu mukubye sozi nga yalavude mu buvuyo nga afunya omusimbi ngali loaded nga yetaga omuntu anamubelera mu wane Kampala asobola okudda afune asylum kigambibwa nti waliwo abazigirira Shila Gashumba deal yamugamba nti waliwo omuniga nga God's plan ayina mukaseteke agenda kuva bunaire yakome wano naye yetaga okubanga ayambibwa Gashumba olw'okuba alina brand ye n'amugamba ngenda kufuka PRO benga mbikirira ebintu by'oku introducing ku Uganda scene ekyo nikyo obengo kikwasaganya bubaya sana ebyo kutambula nga biri fit mwana tu byatandikira mpola Gashumba n'agenda mu Instagram y'omukulu Ali Makasi n'amunyonyola strictly business mwamala okubanga amunyonyola ngenda kufuka PRO nkutuusa wane Uganda era tebyalwa olw'okuba nti she's a brand she can easily talk to someone ebino byuliriza okitegera kwa munyantu anamanyikidwa you can sweet talk you at any moment no banga uulize ekigambo kye muwangu ddala olwamalirize ebyo nga biwedde yalina okubanga amuleete Kampala era namukolera pate gye baategeka ku governor pate yaliko na vikenzo ye pate eri bagikolako ebyoganjukira wabula pate ya flopping pate ya Sara Gashumba ye pate ya introducing God's plan wane Kampala bwe mala okumusala yalina okubanga amuteekateekera enkola empya emu ku yasooka okukola mwe mwede okuggalawo akawunti za Ali Makasi lwanga zonna ezaaliwo ne bamutodisingira akawunti empya kwagenda okubanga alwaningira ebintu bino Gashumba agenda okukiza ngaomukulu sente zalina ku akawunti zotoogana nga bukula ziri mu billions of money n'agamba katika mukweke abaana abawala bonna ab'omu Kampala tulabe nti ekyekiddako bw'atyo yambe Gashumba nti amukweka n'amudetinga mu mpolampola ate omanyi wali ekisajja n'ekikazi ekiyinza okubaawo kyekyo n'amwefunza n'amusembeza ku lusegere n'amufuula boyfriend we ogenda okwanza ngaomukwano okoze ki gutandise so from that period up to now ye love gye bade bawangalira mukono omulungi omuntu yenna gwe yandyagadde obeera nfenna kyetuloota otuukako okubeera ngaobeera mu lavish life obeera ne girlfriend ngaosobola okuma lukyagadde osobola okusula mu Mestil Hotel anyway ngaosobola okuma obulamu obulungi bwonna omukazi bwe yandyagadde that's what we always admire era obulamu omukulu Gashumba Shila ne God's plan webali as per current we dengoli basumbwa muko but that is it bintu byakubala wazi obala omuntu n'ofuuka pyera awe n'okikuba n'okiyita that is it tuli ku Uganda Lifestyle nkola na Edgar Wycliffe sali ku kamera okubanga tukwasaganya ebintu bino byonna.